kana kuba ngenda kugenda ngule chidomala cha petro mulinde ngalingire muwe moche ari kuba ko ari kuba nje kumocha akene akarwa na sikali na nyinolo ango bushungu mwana mlenzi lilupazo bugenze maso lokuba anti abumweti mbano kuba anti bumulinye nese kulinya yena yagenze maso lokubanga ayogera nokulaga ekyo kyonna kyaligenda maso nokubanga akola kumuyimbi alimuleta kesagaliko nefujjo mbubamuletera akinagali oye naligenda maso nokubanti amweyimbamu mwana mlenzi lilupazo agenda maso nokunyunyuna anti afazali aligenda maso nokubanga agula ekidomola kya petroli kiramba nagenda maso nokubanti achocha oye nao muyimbi aligenda maso nokubanti yeyito wamanyi mubufu obumu oba obulala mukadeke kamu alilupazo bwe yabadenga akyagenda maso nokubanti alaga obusungu bwe wali akuchivulu ekyabadde wali akuham stadium obe yabadde na chivumu memorial stadium yafuse ham a stadium mwana mlenzi lilupazo yagenze maso nokubanti anyonyola nakama nti abayimbi bano bonna abatandise okuba nti baleeta omujiji omupya ogw'eggaali bagende maaso n'okuba nti baddayo mu kubba amasimu beesonyiwe beesonyiwe nessekwesonyiwa yenna ekintu ekikwatagana n'omuziki oba art Musikale je mwali mupira amasimu. Mupe mukumulimo kwafe. Otegera. Abaje bagame jingonyi zenyo. Nata. Kwata akatubera na HTV. Nigeria yosisi organized. Echumba bali organized. Rwanda yo organized. Kenya bali organized. Nigeria mu America. Ebivubuka bya yisange biri kumalwa. Kwa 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 mlenzi lilupazo amazo kuogeza obusungu bw'ekika ekyawa gulunga bogenda maso n'okuba nti omulaba agabo obanga bogenze maso n'okuba nti omulaba mbufu oba obumu oba obulala twalinze okufuna explanation okuva ewa mwana mlenzi lilupazo atubulire ddala obusungu bwabadde buvudde kuki. Bangi batandise naddala abafango ne batandise okubanga bamulumba oba aba team alien skin nga balowooza nti bo be yabadde agenda maaso n'okuba nti yataketinga. Wabula mwana mulenzi yagenze maaso n'okwegaana alien skin n'agamba nti yesi gwe yabaddeko era bino byonna baadde balowooza nti lilupazo alumba alien skin bino byonna yagenze maaso n'okuba nti abyegaana n'okubisambajja. Nabisambajja ettimbi bantu kyabatalina kisa muleke runa bashayininge ko banage ntobye muline ttima nze sinaba asiri kumwe mwana mlenzi lilupazo we yagendede maso n'okulaga omuntu omutuufu agwe yabadde asitulidde obusungu buno alilupazo yagambye nti obusungu yabubadde na kumutabani wa palaso era yensonga lwaki yagenze maso n'okubanga areactinga n'obusungu obw'ekikulu ekya waggulu nga bwe yagenze maso n'okubanga ayolesa nga bwe mwagenze maso n'okubanga mulaba era mwana mulenzi lilupazo agamba nti palaso yagenze maso n'okubanga amukakanya n'amuwoyawoya n'amugamba nti manti manti basi basi sinabagamba konze nabadde ngamba mutabani wa palaso era palaso yampise nangamba luna bewolani hayi munnesibaku exactly awono nga tuvuddewo mwana mlenzi lilupazo yagenze maso n'okubanga yewanira akwabo bonna abatamanyangamba n'aba batagenda maso lakuba nti bamwagaliza wano na wali awe yagendede maso n'okuba nti alaga obukadde mwenda miliyoni eza Uganda mwenda bweddu bunono abwagenze maso n'okuba nti bumuweebwa mu nkula yakuba nti bamuwoyawoya mukulu hamu oba Hamisi Kigundu wa Hams Stadium ekivulu ekyabadde yagenze maso n'okuba nti ayita mwana mlenzi lilupazo n'amugamba nti basi basi manti manti amungwera y'okuba nti bamuwoyawoya bamuwadde miliyoni mwenda bweddu mu kiro kimwe nakivubo navuddewo na miliyoni mwenda ez'okundwisa okuyimba
zino haji yampa dekasi mwona akulachi na jengenda zino treatment zofu nanga baka mababa baga dori imba baka mabange mwebazi wanuno mwana mlezi riripazo we agende demaso nukumanti asaba esala enkambwe nyo njini dala edi abobo na abata muagaliza mumbere mwa indala nagena maso nukumanti abasabide sali minaba kamati mwenaba tamuagaliza kalunji kona mufe mufenga muya yana mufenga mzunga mbwa mwega siya blolo oli watima nyobu taga la runa be oli watima ofebubi ofengo zunga ofengo unye ko zegwola biyabu nyebu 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 kama sambu nonyoru yimba so exactly yoyo mwana mlenzi ali rupazo angagena maso nukumanti ya kola okunyo nyora wanuna wali akubionebi agenze maso nukumanti be happeninga amubufo muo bao ulala mkwano kwange straight away ewebi yonabi agenze maso nukumanti be happeninga wali ku Hamzi Stadium erobu sumu mwana mlenzo nwe agende de maso nukumanti abuja nese kujaye na yena emu kunsonga gwe ataba deo batala bibi nabi agenze maso nukumanti bitambula buwaba de busungu aliri pazo mwamuli nye olwe gari ezenja ulo. Ezaba dezaka lugena masi nukumanti zikola okuchangala nya wanu na wali. So liri pazo ya uli dobi sungu wama nyinga agamanti. Episele visinga wali ye mijijie mipia ejize mu music. Ntie mijijiji no jigenze masi nukumanti zire te gari ejize ezenja ulo. Omimbi watu kilo kumanti atambula na abantu abasukke kumi obabili. Atenga baga mante gali zine bisere bimu. Bweziba zitu use mchifo. Zigena maso nukuma anti zichifaa kuuza. Nezichi sarako. Amubufo mwoba wabula. Lene bagena maso nukuma anti ba baby intu bia abantu. Ane bagena maso nukuma anti ba tusobulabe kubantu. Katiliru pazo ye ajumenti ya gamanti. Nedda. Tetugena kubanga tukiriza aba imbi. Aba chikula angachino. Ogena maso nukuma anti ba kulebi intu webiti. Liru pazo agamanti aba imbi bano. Bagena kubanga bonu na music, bagena kubanga bonu na performances ne music industry. Olwenso nganti abantu bajja kutandika okutyo okujambi vulu, nga basubira nti gali z'abayimbi zigenda kujja, zibayitemu, zibabe. Era lipazo yamaliza nga gamano gamanti ya, what you people have to do, mwabayimbi abayine gali, mugende mkolo obubi wa masimu n'ebiringa ebyo, wabula music mumwesonyiwe. Baliri upazo mugene maso nukumanti mumu bale keda. Asitiri mwana mlezi liri upazo mbiawada agena maso nukumanti ya tanya. Agena maso nukumanti ya ugeda kubula mbwe. Nagamanti obuzi mwari kote saa wazi na inoru kindo. Ni hii andibada agena maso nukumanti ya vavo na haba mkuba imbi wano abate ambla ni gali. Liri upazo lukindo nuluwayo geda ko bobo jukire miyake jise mabega. Mwana mlezi yali bombo. Mwe wagena maso nukwa ntiba murongo seza. Ebienda nebabi jamu luto nebabi teka kone bali nebabi murongo osa. Ne wagena maso nukwa ntibabi zamu. Bobo jukida pasta bugembe agena maso nukwa ntiatu kebomba unamu tisabida. In fact wakula na kaimba nga mwana mnezoyo. Amazo kwa ntiawona. Echiba ambuli ya chiyari agenze maso kwa nga. Itakedalu eruki ndoro wagena maso nukwa ntiayogeda ko. Erepsi erepsi kali lupazo buli wayogeda gama mwete mumanyi mwana jemvude. Nalingeze maso nukuma nti mfiri wa obulamu. Nze yali afiri de bombo. Nuri mbunoburu amu. Ake kuma mutima no gambo mwano yoka mwole. Ke. Akuzobu gana kwe. By the way, of recent nga inaka imba ken kudiranga. Kagenze maso nukuma nti kafu kensonga. Mwana mneza agamba buli muntu ye na. Asobolo kuma nti ya muama tunti mumule keye ya gari. Kahiti yali ya semba maso kuma nti ya kafuna. Uya kubira akaimba kama nyidu wangia. Gendo ugure motoka. Oleme kufanga toguze motoka. So weafu nye nkudi agamanti. Nkudi agenda jisamuliza buli muntu. Ay buli wana agenda maso nukwanti agenda. In fact ainane chivulu. Chino chimanyi duanga nkudi festival. Chija mumasao. Angamaliliza ezimu kugali. Guwabate tamanyi gali ezisingo kumanti zita ambule na kuzino. Ngane mwana mlezi fefe busi. Jebuvudeko ya vayo. Na ala kwa butali mbomativu Elisex vila njira njine fiki Gaza. Uruo kubanti baali itegali kushoye. So busungu wali lipazo te wakata andikakati. Ezimu kugali ezisi ngo kubanga zitika. Waluwe gali ya mwana mlezi zex vila njira nji. Baga mantina yevuli waba atuka mu area. Waluwe gali ya mtambuli lako. Bopaku zex vila njira nji mwana mlezi mudra diviro.
Neba gama ndi msajja. Amsajja wa gari nyo wabate ambude. Aina e gari yetu ambulangi mbugiriza wano na wali. Si mudra yeka. Mwana mlenzi fiki Gaza. Oyu ye bangali unaba gama ndi gari ye. Ndala muko. Tochisobola kujango zore ya. Ya gabati ya zore ya. Ebati oboja difuna. Amugufu wemu ne mwana mneze Risa Kenzo Msuza aline gali ndala muko era jebuvuddeko yagena masino kuba nti echa chikonfaminga nagama nti nze gali njirina ne gali yange teri violent oba Ed Kenzo yali atugama nti gali yeye tesobola kugena masino kuba nti ebako bulabe bwe batuusaako ya bantu bakakamu bantu bali pole mbude bwemu ne kufango ni wali alien skin mwana mlenzo ya ina abasajja be batambula nabo omuli Ibraka Badia, Coach Clement, n'abalala bangi era naye gali ye decide yao. Chobola banti, little puzzle yala zo busungu banji balowoozezza nti ali mu kulumba alien skin, of which yagambye nti nedda. Ate abalala ne bagamba nti obulumbaganyi buno, yabadde abwolekeza mwana mulenzi amanyiddwa nga Fiki Gaza, oyo azoleya mukuba ebbaati. Agaliwo, gwe mkutu kwoli, information ebiseera ebisinga, bwebe genze maso nukuma antie dropping in. Bwetu gena maso kuma anga tujireta. Cho inokola. Liking a video eno. Liking a video. Bwato subscribing anga. Cho kola sinachimanya. Subscribing. Bwebale nyo. Thank you so much.